Wiki eno ng'etandika, eggwanga lyafuna amawulire g'okuttibwa kw'abalambuzi okuva mu ggwanga lya Bungereza. Nga baali bazze kulambula bitundu by'e Kasese mu kkuumiro ly'ebisolo lya Queen Elizabeth National Park awamu n'ebitundu ebirala. Wabula bano baazindukirizibwa abateeberezebwa okubeera abayeekera ba ADF. Era ng'abalambuzi babiri battibwa kw'ossa ne Munnayuganda eyali abalambuza. Olwaleero wabadde ayogerako ne bannamawulire Minisita w'ebyokwerinda mu ggwanga Vincent Wamulanga Kisempijja. Avuddeyo n'akakasa ng'ebyokwerinda by'eggwanga bwe biri ebitebenkevu. Era n'abagumya okusigala nga bakkakkamu okubejjera eggwanga likutte embeera eno bulungi. Abantu baffe twagala okubagumya newankubadde abayeekera bano bakola bakozesa obutiitiizi obutta abantu batalina musango. Bw'obanga olina ekigendererwa ekituufu then office olwana n'amagye, olwana ne poliisi. Naye bw'otandika okunoonya abaana abato, noonoonya abantu abatalina mmundu, abali ku byabwe, abatamanyina bimuliko, n'obatta, kisooka butiitiizi, ekyokubiri, toba na kigendererwa kituufu. Kuba omuntu alina ekigendererwa kituufu, sengera kimanyiddwa, era senga n'ebiwandiiko bibunye wano wonna mu nsi nti bano balwanirira kino. Ono era agamba nti ejjere eggwanga erya UPDF likyagenda mu maaso n'okufufuggaza enfo z'abayeekera bano bonna gye basinziira okulumba eggwanga. Ekikoleddwa kinene nnyo kye mulabako kitono nnyo, naye bagezaako okulemesa okugenda mu maaso okubamalirayo ddala mu nfo ezo ez'emyaka abiri mwemekazi gye babaddemu. Jukira zino nnaku bunaku ze tugenzeeyo myezi bwezi, ne babaddeyo emyaka abiri mu ebiri. So bamanyi nti gye tulaga tujja kuba mabuzaako we batudde. So balwana okulaba nga badde emabega eno okukola kye mwandiise detracting, okubajja ku kiri mudde ku kino. Si kyamagye mangi wabula ebikozesebwa ebyetaagisa byonna tubirina, era pulezidenti abiwadde amagye gaffe. So ku lutalo lugende maaso, basobola okuzindukiriza ensi yonna. Olaba kati obuzibu ndooza mu nsi zisijja kuzoogerako, naye olaba abantu babazindukiriza ne bakola ekisingako naawe obunene. Okusinziira ku mubaka wa Busiro East Medad Lubega Segona, agamba nti wabaddewo obulagajjavu era ab'ebyokwerinda oluvannyuma lw'okukuba ekitundu kino kye kimu gye buvuddeko nga kyali kisuubirwa ekitundu kino okucyongeramu obukuumi oluvannyuma lw'obulumbaganyi obwasooka. Nga bamaze okukuba entiisa ne bakuttira abaana, twali tusuubira nti omusirikale omutendeke agenda kuba ng'ayongera ebyokwerinda mu kitundu ekyo, naddala okuprotectinga abalambuzi oba ebyobulambuzi n'amakolero agali mu kitundu ekyo. Mu kiseera nga kino kampani nga Hima Cement eziri awo, Kirembe Mines n'endala eziri awo, ne National Park Queen Elizabeth, ne lodges abantu mwe basula mu kitundu ekyo byandibadde byongeddwa obukuumi. Seggona era aliko amagezi g'awadde abantu okwetooloola eggwanga wakati mu kulwanyisa obutujju mu ggwanga. Ffenna tufiirwa ng'eggwanga, abali mu gavumenti bajja kufiirwa kitono, bakendeeza kuze babba naye bo bajja kusigala nga babba balye. Kati endala entono ezo tubadde tufissaako ne zituwa eddagala mu malwaliro, entono ezo tubadde tufissaako ezandibadde zitwala abaana ku ssomero aba basoma mu nkola ya UPE n'ebirala tujja kuba tetukyazifissa. N'olwekyo tukolere wamu buli alina ky'asobola okukola okulaba nga tutaayiza n'okulemesa ebikolwa ebifaanana bwe bityo, tukikole tuyambe ab'amagye nga tubawa amawulire bwe tuba tugafunye, abapoliisi nga tubawa amawulire. Kinajjukirwa guno si gwe mulundi ogusoose ADF okulumba n'okutta abantu, nga gye buvuddeko abayeekera baalumba essomero ne batta abaana b'essomero, era ne bayokya emmotoka eyali etwala ebyamaguzi nga kati baalumbye balambuzi kubatta.